Tushali kuluguru wa fe, tano li. Tano li, tumazo kulaba amanya, agata andisa enyingo yorubu li. Netu ina amanya, nga go gava mumbwendala, nima tuteka enyingo li, kubikolo byago amanya kukai ingira murubu, tano li. Singa omane rinya, omuwala. Rinya omuwala, jafuna mu o, mu wala o yempeleze kulembele rinya mu yenyingo yorubu wala chikolo kya rinya tugambe singa tudira enyingo li ne tukiteeka ku chikolo kya rinya erinya eryo lisobola okuyingira mu lubu tano li singa tujja weno eteeka wo li tusobola okufuna mu liwala Olokuba nti erinnya erikuwa mutano li lirina kusosa mperezi e wantuja kufuna wo e Olokuba nti bulifuwa andika mperezi e tisobola kuza konziri fula ino tujia gisala tufune mu e ri wala erinnya eryo lijja kuba liyingidde mu lubu tano li ne tufuna mu eri wala sike tufunayo erinnya Siyatuwa nerinya, omusajja. Omusajja. O, yempeleze kulembera, erinya. Mu, inyingo yorubu. Sajja, chikolo cha rinya, obanduli ya rinya. Tugambi, tuwaka loku ingize rinya eri mulubu. Tano li, tugenda kuteno, tutekewo li. Wetu teno, tujafuna mu, lisajja. Tudide enyingo li tukigase ku kikolo ky'erinnya n'olwekyo tufunyemu erinnya lisajja buteekako emperezi tujafunamu e lisajja n'olwekyo nga tufunye ekiti ekyokubiri kumanya agagwa mu lubu taano li naye ng'amanya gano gavudde mu mbundala n'olwekyo ekyo kiti kyakubiri tulinayo amanya nga go tegayina nnyingo ya lubu li gato ina wogira bi nenga kuba mu lubu tano li okugeza ebere ekuwo edere ezike edibu Amanya gano gagwa mu lubu tano li. Nekyo ino gegendeza akoti. Awandibadde enyingo y'olubu waliwo ensirifu ezigumira. Ebbeere, ekkubo, eddebe, ezzike, eddibu. Amanya gano gagwa mu lubu tano li. Tuyinza okutunuulira ebyetaago by'olubu luno. Olubu tano li. Amanya gonna agagwa mu lubu tano li galina okuba nga gakulemberwa empeerezi e n'ogamba eryenvu n'ogamba ebbeere galina okulemberwa empeerezi e gonna amanya agagwa mu lubu tano li ne tulya ennyingo y'olubu ennyingo y'olubu Eri li enyingo y'olubu li okugeza eriiso linene eriiso linene n'esobola okufuna mu nti eriiso ddene kyekireeta ddene Ennyukuta zino tezigumira. Olw'okuba nti mu kufuuka nti tezigumira, mu kugumira tufunamu dda bbiri. N'ogamba, erisajja linene. N'esobola okugamba nti erisajja ddene. N'olwekyo ennyingo y'olubu ebeera
li. Natukena kunyingo yerinya. Enyingo yerinya. Eja kubera li. No gamba. Eriwala. Eriwala. Linyenya. Linyenya. Akabina. Eriwala. Linyenya. Akabina. Enu enyingo yerinya. Twagamanti. Enyinge kulembera. Echikolwa. Echikolewa erinya eryo. Obaje twandise nakasigirwa enkozi. Jetuita enyingo yerinya. Eriwala. Linyenya. Akabina. Li. Yenyingo yerinya. Otumala enyingo yerinya. So okulira nakasigirwa endazi. Nakasigirwa endazi. Wena kuteka kwa lino. Eryo oba lili. Lino eryo oba lili. Nogamba esajja lino. Esajja lino eryo oba lili. Lili netima. Lilina. Lilina etima. Esajja lino eryo oba lili lilina etima. Nolwekyo nakasigirwa endazi. Nakasigirwa endazi. Olina okubeeranga okwesa lino eryo oba lili. Ku buli linnya lyonna erigwa mu lubu taano li. Tuyo nakasigirwa entabaluganda ekolebwako. Ejja kuba lye. Nakasigirwa entabaluganda ekolebwako. Noga nti eryenvu lye wampadde. Eryenvu lye wampadde lyabadde. Lyabadde teriwooma. Eryenvu lye wampadde lyabadde teriwooma. Eryenvu lye wampadde lyabadde teriwooma. Eno nakasigirwa entabaluganda ekolebwako. Naye tujja kutunuulira ne nakasibwa mu lubutaano li. Nakasibwa taano li. Era naye ejja kusigala nga eri lye. Nakasibwa mu lubutaano li. Ejja kuba lye. Ogambye nti eri eriwala. Eryo. Eriwala. Lye lyakuvumye. Eryo. Eriwala. Lye lyakuvumye. Eno tujiyita nakasibwa. Eryo eriwala lye lyakuvumye. Nolwekyo erinnya lyonna kugwa mu lubutaano li lina okubanga lina nakasibwa lye. Tulina nakasigirwa. Nakasigirwa ey'obwannannyini. Ejja kuba lya. Nakasigirwa ey'obwannannyini lya. Noga nti eriiso. Eriiso. Lya. Nalule. Dene. Eriiso. Lya. Nalule. Dene. Eno nakasigirwa. Ya wananyini. Nolwekyo erinnya lyonna okugwa mu lubutaano li. Nakasigirwa ya wananyini. Erina kuba. Lya. Katumase nakasigirwa ya wananyini. Tusobola okutunuulira. Nakasigirwa esira. Tujja gamba lyonna oba lyokka. Lyonna oba lyokka. Nakasigirwa esira. Lyonna oba lyokka. N'ogamba otya? Osobola okwesa okulabirako. N'ogamba nti eriiso lye lyonna. Eriiso lye. Lyonna limyufu. Eriiso lye lyonna limyufu. Eriiso lye lyonna limyufu. Oba n'ogamba alina eriiso limu lyokka. Alina eriiso limu lyokka. Aina eriiso limu lyokka. Eri nakasigirwa
esira olwerubu tano li we omuyiza ali eyo naddala ku ddala erya erevo weegendereze nnyo ku mbuzi amannya ombuzi amannya bwe tebajja kubuuza ntiraga erinnya lino olumwe ligwa tunuulira nnyo ebyetaago ebya buli lubu n'olwekyo buli lubu lw'otunuulira weegendereze byetaago bya buli lubu gwe ali ku ddala erya olevo tunuulira mannya kikaaki agagwa muli lubu tugenda kutunuulira olubu mukaaga ma olubu mukaaga ma olubu mukaaga ma tunuulira amannya agagwamu gabiti nga bibiri oba bisatu tujja kutunuulira amannya agalaga obungi bw'amannya agagwa mu lubu taano li tugambye taano li tusobola okuba n'erinnya eriiso bwe tuzza mu bungi tugenda kugateeka mu mukaaga ma wantufune amaaso bwe tuba n'erinnya erinnya mu taano li mu bungi tugenda kugamba amannyo bwe tuba n'erinnya eryato mu taano li mu bungi tugamba amaato n'olwekyo nti mukaaga ma ekimu ku kiti amannya agagwamu geego agalaga obungi bw'amannya agagwa mu lubu taano li tulina ekiti ekyokubiri nga amannya ago galaga obungi bw'amannya agagwa mu lubu 15 ku singa ŋŋamba nti okugulu obungi bugenda kulabikira mu mukaaga ma ŋŋambe amagulu singa ŋŋamba nti okutu mu bungi ngenda kugamba amatu nolwekyo nti ekiti ekyokubiri ge mannya agava mu 15 ku nga gali mu bumu bwe gadda mu bungi gagwa mu lubu mukaaga ma ekiti ekyokusatu tulina amannya nga gatandisa ennyingo y'olubu ma naye ng'amannya ago tesobola kugabala kinnakimu kubanga tegasobola kulabika mu bwannamunigina okugeza amata ennyingo y'olubu eri ma nsobola okugamba amalwa nsobola okugamba amafuta nolwekyo amannya gano galandisa ennyingo y'olubu ma naye nga amannya gano sobola kubala kinnakimu oba tegasobola kulabikira mu bwannamunigina nolwekyo gagwa mu lubu mukaaga ma kasitoma n'okulaba ebiti by'amannya agagwa mu lubu olwo tunuulira ebyetaago eby'olubu olwo mukaaga ma tujja kutunuulira empeerezi ekulembera erinnya kye tujja okusooka nakyo ejja kuba empeerezi ekulembera erinnya eri a nga bona ogamba nti amaaso amatu amannyo eyo yempeerezi ekulembera erinnya mukaaga ma empeereza ekulembera erinnya eri a tujja kuzaako ennyingo y'olubu ennyingo y'olubu eri ma okugeza alina amaaso manene alina amaaso manene
enyingo yoruwo tujja kutunulira enyingo yerinnya nolwekyo weegendereze ennyo buli lwoba otunuulira embuzi amannya tunuulira ebyetaago bya buli lumu tusinkane mu katundu akaddako.